B'ekitundu kino kifaanana kitya? Ssentebe w'ekitundu kino waali sebo jangu wano sooke tutunuulire ensonga zino. Sebo amanyago. Amanya n'eddoboozi Sseggujja Hussein, chairman w'ekitundu kino Jinja Kawempe Sero Tunulano bakulabe bulungi. Oluguudo mwasalawo ebikomera byonna mu bizimbe bikwato oluguudo nga tewali we bayisa motoka. Munnaya olwaleero luno ensi egenda ekula, abantu bedda bo tebaasuubiranga nti wasobola okubeerawo enkulaakulana mu maaso eyo oluvannyuma lw'okuzimba nga bazimba mu makubo nga oli amalayo puloti ye. Era bwe tufunye obuzibu ffe twakajja ku bukulembeze naye abedda tebeefiirangayo kubanga balaga nti ebikomera bisobola okukosa mu maaso eyo essaawa zino gye tuliko. Tebasobola kubanga baleseewo owayita mazzi ng'omwala gwe twaligambye ekikomera kiri mu kkubo wennyini wakati. Njagala tutambule nga tugenda bwe tuti. Oluguudo luno nga bw'olulaba luviira ddala eri Jinja Kawempe ku Kereziya naye nga luzibu nnyo embeera yonna nga bw'ogiraba. Twagala tulabe nga bw'olaba emyala giri mu kkubo wakati. Tusookere wano. Wano nga wabi bulala. Okuba wabi kituufu wabi era naffe tulabawo naye embeera ereese ekyo lwa nsonga y'amakubo tegali malambulukufu. Essaawa zino olaba amazzi gayitira ddala mu kkubo wakati n'amazzi gayitira ddala wakati. Kati embeera yaleese ekyo. Kuba kakati nze neebuuza amazzi gali agava eri waggulu galinga agawummulira wano era ndaba wakyafu wano. Naate era tewali mwala kwe kulaba nti gawummulira awo. Tetulina we tugutema, bw'otema oba otema mipoloti ya muntu ogenda kutema kikomera kyo oyiseewo omwala. Bwana Waswa oli bulungi? Ndi bulungi sebo. Embeera jangu eno embeera eno mwe ng'abatuuze mugikoze mutya? Embeera eriwo Kawempe jangu tusale wano jangu tusale anti omanyi byakwetetenkanye. Tunano bakulabe bulungi embeera eriwo Kawempe. Tunano mu kamera embeera eriwo Kawempe guno omwala kubanga omuntu avaayo nga walaba omwala nti weguva eri waggulu guno omwala buli muntu ayiwa kasasiro mu mwala muno. Embeera eriwo kyama ntwali kutwagala toyinza kugamba guli omwala nti nga woogulaba omwala guno enkuba olutonnya abantu bayiwa kasasiro mu mwala guno n'ava waggulu nakkira paka wansi. Naye kati ffe nga chairman ffe nga abaliwo twagala ne gavumenti etuyambe tukwasaganye wamu tuzimbe omwala guno. Mwe nga temunnaba kweyamba okusooka okumalawo ekyokusuulamu ebisaaniiko? Ate ffe abasamba kasasiro abantu bebulijjo bakambe zino bateka kasasiro mu mwala muno bayiwa kasasiro okuva eri enkuba olutonnya oli nakwata kasasiro nayiwa mu mwala muno. Ffe nga chairman nga w'omulaba chairman oyo tulina okukwasaganya ne gavumenti etuyambe omwala guno tukole ki tuguzimbe enkuba olutonnya oli akwata kasasiro nateeka mu mwala muno. Kansala gw'oli kansala wa kitundu kino semberano tutambule naawe. Gwani amanya? Amanya Damulira Derek. Bwana Damulira Derek, nabo obukyafu mu kitundu kyammwe? Obukyafu bwo mu kitundu kyange bungi nnyo. Abantu engeri gye tuli mu siraamu abantu tubagamba enovera bwa kasasiro abantu tebaagala kusasula kasasiro ate nga tulina emoloka ya kasasiro. Naye tufubye nnyo ne kyamaani wange ono okusomesa abantu ffe bwe twagira ku bukulembeze buno ng'ekyo kino kikyafu nnyo. Naye gamba kati kiyonjowaddemu era kati enkyukakyuka weeriko okusinziira bwe twajjira. Jangu wano. Okusinziira bwe twajjira ekyalo kigenza ekikyusaamuko olw'ensonga nti abantu tufubye nnyo okubasomesa obulungi bw'okuba ne kasasiro mu bukutiya emmotoka nejja nemutwala. Chairman Soko gye tubadde twogera ku nsonga y'ebikomera biibino mbiraba biri ku kkubo biibino okugenda waggulu. Kaakati ate eno yo bazimbayo eriyo bizinesi. Enteekateeka y'ekyalo kyammwe ebasobozesa okubanga ekkubo lino linaagaziwa lisobola okutwala emmotoka ebbiri eri? Ekkubo lino tiyinza obutatwala mmotoka bbiri kuba tugambe teritwala. Era omulala bw'abanga ava waggulu
ng'omulala ava kyemmanga omu alina okuddayo oli asooka ayitewo ekkubo lyete kubafunda bantu bazimba ebikomera mu kkubo ate oli ayagala amaleyo poloti ye nga bw'ogiraba bw'abanga tazimbye mu kikomera waakiri asobola okuteekawo omuntu n'afuna lookaapu n'agiteekawo akolerewo emirimu oba apangise waafunemu akasente nga zino zetulaba zino. Yes, bw'omugamba akugamba nti wano wange era nkoma wano ate naawe nga tolina kyojja mukola. Mwe temulina nteekateeka ng'abakulembeze b'ekitundu? Kati enteekateeka y'ekitundu weeri naye omuntu olina process nnene nnyo okulaba nga embeera eyo esobola okubaawo. Olwaleero nga ennaku z'omwezi 19 tugenda kufuna planning, tugenda kupulaningira ekyalo nga puroguramu eva ku ki gombolola ng'eva ku gombolola era tugenda kubanga tuteeka ku nsonga ng'eyo naye balemesezza kuba kati bw'ojja omutuuze wano wange nga negombolola tulamaanyi nga tusobola kumenyawo kikomera era bwe tuteekamu ebizibu ebituluma ng'omuli kasasiro okutuzimbira amakubo okutuwa ebigoma ebisobola okubanga webiri naye ono akugamba wano wange bw'obanga oyagala kuzimbawo omwala olina kunsasula gombolola ate nga terina maanyi awo ne kusindika ku municipality kubanga ndabira ddala nga ekkubo lyonna biyinjayinja tewali naba mugenda kikola mutya ekintu ekyo tetulina bwe tugenda kikola kuba tewakyaliwo ogamba nti gwe wano vaawo tulina kutambula n'ensi nga bwetambula kuba n'ensi yadobonkana dda essebo ekirungi nsanze waliwo ayonja sebo webale kuyonja kitundu oli kubukedde ekitundu kyammwe kitambula kitya ng'emyala mibi kasasiro ekkubo funda mwazimba ebikomera sebo mwabizimba mu kkubo amanyako babita Sewanyana Henry bwana Sewanyana ebizibu ebyo mugenda bimalabo mutya tulina kwekolamu mulimu kubanga enzimba nkadde nga bw'okimanyi naawe buli omu yazimba kumalayo kati nkatolabanga wano wewange wabula kakati ekkubo tuba tulina okutereeza gw'omu kuba amalayo era embeera ogiraba naawe nkola nkadde tulina kutereeza mulina kuddayo mukole pulani ndala butereevu kubanga kirina buzibu muli wiringi nga temusasuddwa oba mwagalayo akantu ate tokimanya ekyo ensonga kitwagala kutuule batugire twekolemu omulimu tumanyi tekkubo ligaziwa ekintu ky'obuyonjo mugenda kikola mutya kuba omwala guno guva eri waggulu naye wansi tegulina gye guyiwa amazzi gagenda mu batuuze anti kisinzira kasasiro ava eri waggulu eri ku mayinja eyo waggulu eyo gyava era ensonga lwaki osanze nti ndi wane wange nonyika tukatrenki ni mukalongozi agayiwaawo ate nga loodi wali okiraba bulungi kati ne waggulu era olaba ne gagenda ne gawera naye nga bayikwasa waggulu aba waggulu basobola okuba tebayiwa amazzi naye nga bano abaliraanidde amakubo wano abazimba ku myala be baleeta ekyo mwami waswa mmwe mulina okwekwatamu kwegamba munyweze abapangisa bammwe bafune disipulini ndowooza era ensonga lwaki olaba nkeera ninfaayo nimbanga longuusa olaba bulungi era gwe mulimu gonsanzeeko se empozi ongambye Sewanyana waswa wuuli eri kiki kyamaani kyewandyagadde abatuuze bo kuba kakati kino lwoya lwa mu nnyindo bakole abatuuze nsaba ekyalo kino kirinako amateeka era omuntu nga akyafuwaza ekitundu oba nga atadde akayumba kakalooka nga akatadde ku mwala tugenda muvunaana buvunaanyi kuba tetulina kisingako awo nze mbawo amagezi abalandiroodi bagambe abapangisa baabwe babe nga bakozesa ebifo byabwe ebiri bye balina okuba nga bakozesa so ekkubo balireke ekkubo ffe tulivunaanyizibwako essebo kakati wano tewaliwo kanso yammwe weeyingirira muŋŋamba ezitebera municipality oba nabweru division yesobola okuba nga eyingiramu ekyo tuleeta oluusi tufunayo akadde mu wiiki ne tuleetamu abasawo okuva ku gombolola emirundi 3 ne bagenda nga tubatambuza ewabi ebiyigo byonna bubiraba babiteeka ku mwala yes babiteeka ku mwala ne gakkirira enkuba bw'etonnya waliwo ebiyigo bye bateekera ddala nga kazami ne bamutanakkirira ku mwala kati obuzibu bwe tulina nze mbagamba nti tukkirize ensi bw'eba yakula naye omuntu tukozese poloti zaffe era n'abapangisa tubagambe nti tulina kukozesa
wopangisa so sikkubo tweyanzege njagala bebaza eno yejinja Kawempe sero ebiriyo byebyo nzete yakaya abayindi abo balinanga factories nyingi era nga bakolera yengoye za rayon brush Kawempe jinja temwewunya abantu kuluza nti waliyo factory factory jiziri kakati tera jatalagira leba ine bibanyiga bantu bafaine bibanyiga n'empolampola bijja genda nga bitera zigenda factory dazijja botanikira kunyawo tambula genda ku 5 ero ziraba nga zitambula mu studio namwe aba Century Fiona wamwe wali mwana wamwe era abakoledde ebirungi ye Fiona era birungi sibukiri akole ebirungi kakati yalete ettaka era be baleetawo na baseke bakalete ettaka nga